Eyo nonga tuvuddeyo bo abavuzi ba boda boda mu Kampala n'emiriraano balabuddwa ku kuvugisa ekimama bino okulabulwa kuno kukoleddwa adumira poliisi y'ebidduka mu Kampala. Okunoonyereza okwakolebwa ekitongole ky'ebyobulamu mu nsi yonna ekya World Health Organization kwalaganga Uganda erimu ku mawanga agakutte ekifo ekyokumwanja okubaamu obubenje. Bagamba nti obubenje obusinga buva ku bidduka buli ne boda boda. Bangi ku bannayuganda abafuna obubenje buno babugulamu obulamu nga n'abalala bavaawo n'ebisago. Bino bye bimu ku biviirako abantu obutaagala kukozesa ntambula ya boda boda, nga kye kiwaliriza atwala poliisi mu Kampala n'ebirwaa Steven Tanui kuyita olukiiko. Tanui agamba nti singa abavuzi ba boda boda banaakulembeza empisa, okuvuga n'obwegendereza kyandiyambako okukendeeza obubenje ku nguudo. If you go to the boda boda from one of the suburbs here and you happen to get an accident, you will not get, it is very difficult to trace the rider. First of all, they leave the person yelling down and they run away. They want to save their motorcycle. They are not saving the victim. So, can you get a motorcycle? Why are the police taking up two cars? And yet it would be the other way now. Asabye abagoba ba boda boda okufuna insure kibayambeko kuuma obulamu bwabwe. Okuba driver mukono n'akutwala nga tayitiddeko app tetujja kuba nga tukuyamba. Naye enkolagana yaffe gye tulina ne Liberty giri ti kasitoma waffe wakozesa premium service n'afunamu n'abeera n'afuna kabenje incident yonna tujja kuba nga tusobola okumuyambako eby'eddwaliro n'ebirala byonna bigenda okuba eyo. Olaba tusobola kufuna accident n'ogenda mu ddwaliro, insurance will be take care of it. Brenda Namale ya kusakide guri yino kwa Bukedde. We wow, agatali ko mutuntu gagenze bwe gatyo alinda ebya mizanyo mu program ya filimbi ebya mizanyo ku sawa 8 ngolimba ruwedde nenga njaga kujukiza wetegeke nti omoleso gwe bya bagole kugenda kubeerawo nga June okutandika nga June 23 okutuuka nga 25 erugogo. Vision Group yetegese nga bulijjo byonna byetaaga okumanya ku mikolo n'embago gya kubanga obifuna mu kiseera ekyo. Mbadde Diana Nalunkuma kankulekere Fibi ne Saken nga bakutwala mu program. Olimbaro.